Weewaawo balamusizza abooluganda mu kyebale gyonna egyabadde egy'eggulo, mbaagaliza ebiseera ebirungi mu mbeera gye muyitamu. Mukama akuume. Kakati nasimbye omusomo emisana era Mukama ŋŋambye nti saagugusizza era ne nkomawo ng'ogguse nti nabakomezza mu kkubo. Emisana nayogedde nti abantu bonna abasamira okulafubana kwabwe kwonna kuba kwaza Lubaale. Lubaale bamufune ayogere, kubanga Lubaale kitegeeza ki? Lubaale ani oyo gwe babaaza? Nabalaze ne bawa ekyokulabirako nti obufumbo bwonna efforts zaabwo kusiga mu Lubaale. Ekigendererwa ky'obufumbo kusiga mu Lubaale, nenga nti Lubaale ye mukazi. Okusiga oba okutonda mu Lubaale, asiga oba atonda ye Katonda. Akati obufumbo bwonna ekigendererwa kyabwo kutonda na kuzaala, oba kuteekawo kkubo abalala mwe banaayita, mwe banaddira. Bwe tuzaala tewabaawo kkubo lye tuleseewo bannaffe abalala abatannazaalibwa bwe bajja kuyita. So mu Lubaale twaza Lubaale nga Lubaale abanja. Naye Lubaale aba abanja ki? Abakuba n'abakolako effujjo n'akola buli kimu kyonna, naye aba abanja ki? Tulyoke tumwaze mu ffe, tumuzuule mu ffe. Bwe tumuzuula Lubaale aba abanja ki? Kati nga bwe twategedde nti omukazi oba omwana omuwala ewa mmwe mu kika mmwe abatudde okwaza muba mwenoonyaamu omwana oyo omuwala omukulu wa Lubaale, oba abaana abo abawala abakulu ba Lubaale. Abaana abo babaako olubale, babaako ensonga ya Lubaale, baba baana bawala, abo be balera Lubaale. Naye Lubaale abaliko aba abanja ki? Aba abanja kumufumbiza. Lubaale yenna abanja kumufumbiza. Lubaale afumbirwa Katonda. Bonna abakoze Lubaale nga baga nti bamukola oba bamwaza, Lubaale bw'atafunirwa Katonda muba mutaganidde busa. Mubanga abaazaala omwana omuwala n'atafuna musajja, n'atafumbirwa. Lubaale abanja bufumbo, Lubaale muzadde, Lubaale aba anoonya kufumbirwa. Kati mujja kukiraba ng'abantu bonna abadde mu by'okusamira babategeeza nti waliwo oli aliko ensonga, waliyo oli aliko ensonga yammwe, aba mwana muwala era abaako misambwa. Anti emisambwa kitegeeza abantu abo abaali bafumbiddwa Katonda. Kyobala Katonda abakwasa ensi, baba baka Katonda. Akati mutulyo wammwe muzuuka mwasobola okwetikka ensonga ya Lubaale, emisambwa gimutambulirako nti ono ye waffe, naffe ye w'olubu lwaffe. Emisambwa ne gimubanja
naye nga gimubanja ekintu kimu, kulwanirira ngabo ku mulundi ogwo baddemu bagifune nga bwe bazzi bagifuna emabega mu lulyo lwammwe. Emisambo gikulemerako ne gikulaga ekkubo ne gikulaga biri, naye nga babanja ogenda ofumbirwe Katonda. Ddala ku nsi Katonda waba nga yazaalibwako kye baba baagala. Abaana abo abawala be muzuula mu lubaale abaliko ensonga, abo be bakkirwako lubaale be balera, abo be baliko lubaale abalera Katonda, Katonda w'obutonzi. Kakati awo wali equation gye mutera okwogerako nti waliwo obuzaale ate ne wabaawo n'obutonzi. Kakati lubaale yakulira obuzaale, lubaale yazaala, maama yazaala, olubaale lwe lutuzaala. Bwe tugamba tugenze mu butonzi tuba tunoonya taata. Taata ye mukulu w'obutonzi, yatonda mu lubaale muli. Nti nagenze mu butonzi, taata wamulabye? Kakati abagenda mu butonzi be baba lubaale abafumbirwa ani? Katonda. Nti omwana ono omuwala yazudde omuntu oyo asobola okutereeza lubaale waabwe. Abamu baga nti lubaale taggwa, anti taggwa kubanga mumuwa by'ateetaaga. Lubaale aba ayagala musajja. Lubaale aba ayagala musajja, aba babanja musajja mmwe ab'ekika, si mmwe mwekolera lubaale. Olinganga gamba nti muwasa bannyina mmwe. Lubaale si mmwe mumukola, wabula mumwazabwaza, mumwenoonyaamu ani aliko ensonga ya lubaale mwennyinaffe. Tumutwale ebutonda, tumutwale ewaggulu nga bwe baatwala Nnambi ewaggulu. Nkitegedde, bamutwala ewaggulu kubanga ewaggulu ggulu yakulira obutonzi. Kati abamu kyaba balinnye ensozi nga bamanyi nti bajja kusangayo ggulu. Ggulu tatuula ku nsozi, ggulu atambula nammwe ku nsi, aba muntu nga ggwe, naye nga yaliko ennambika eyo, nga nammwe bwe mulina muwala wammwe lubaale aliko ennambiko ya lubaale, n'oli azaalibwa nga muntu ng'aliko ennambiko ya ggulu, ng'oyo yatonnyesa obutonzi ku nsi. Akati n'olwekyo buli ayogera nti lubaale taggwa aba tamanyi lubaale kyabanja, ate nga ne lubaale muto alina okunoonya ggulu. Anti omukazi teyeebandula, bakwana mukwane ne bamubandula ne baggulawo ekkubo. Wasangibwa nga muto bamanya nti abadde yabula. Lubaale aba yabula, aba tamanyi kyayagala. Ggulu oba omusajja amwebaka ku ngulu yamuzibula amaaso, amukwana yamuzibula amaaso. Ate bwasangibwa ng'abadde musirusiru nga yaziba amaaso muzibe, ono bw'amala omuzibula ng'akwata embuzi enzirugavu ng'agizza ewaabwe, anti obusiru bugwanira nnyini bwo. Tobuleeta eno wange, okitegedde? Ate n'olwekyo olubaale aggwa singa afumbirwa. Lubaale bufumbo, lubaale abanja bufumbo, kye bayita bulamu. Kyobula abasamira bonna basamira ne bakola buli kimu,
ne bafundikira nga Kinene abanywezezza. Kinene y'ani? Kinene y'oyo ayitamu omunene n'omutono. Omwana ayitamu, naawe omusajja ojja n'oyitamu. Oyitamu ng'oli muto, n'oyitamu ng'oli mukulu. Oyitamu ng'ofuluma ate n'oyitamu ng'oddayo mu butini nga weetowazza. Oyo ye munene, ye nannyini nsi, ye Kinene w'ensi, gwe batenda, ensi gw'esinza. Oyo ye Mwoyo Mutukuvu, anti oyo y'atukuzibwa, oyo y'afumbirwa. Oyo ye maama oba nnya, nnyaffe. Asooka kuba maama n'alyoka atuuka mu ki? Mu kukkaanya nti kakati ntwalira ddala, nfumbe, nve mu bufu mbe mulamu, nfumbe bufu mbo, nti ekkubo erikujja mu bufu n'odda mu bulamu. Ekyenva muloota walumbe ne muloota ne bulamu. Kyenva muloota abasajja nga babeebakako, anti ekkubo erikujja mu bufu ne likuzza mu bulamu lyeryo ekkubo. Nolanka okufubutukamu obulamu n'ossaawo abantu ku nsi. Lubaale muzadde, Lubaale kuzaala, Lubaale kuzzaawo bantu ku nsi ne baala, kibayita Lubaale. Kyova owulira bazzukulu. Twabula nnyo okudda mu bikopo ŋŋamba endeku, ne mudda mu buseke, gano mafumo, bino biki, naye ng'ekkubo lyangu. Bwe tumala ozzuula Lubaale nga tumwazizza, nga tutandika okutabaala. Lwaki tutabaala? Tutabaala nga tunoonya Katonda, ne tubuna buli wamu. Buli musajja osobola omutuukako, kuba Katonda aba muki? Buli akkwana ogamba nti ye wuuyo. Ogenda omala naye ebbanga omuzaddemu n'abaana okizuulira awo nti si ye Katonda. Ono omusajja bweki abulako wayiro endala okufuuka Katonda. Kyova olaba abakazi abaliko ensonga eyo babuna amalya. Omusajja bw'omwesibako ayinza n'okukuba ekikonde n'akutta. Kyenva mulaba nga abakazi babundula embugo, batambula bakunama, nga babalaga nti Lubaale akola ki? Abanja. Yandikkakkanye singa omukwana n'obeera naye yandibivuddeko, naye munnange olabira awo nga ne bw'omutwala eka ng'asigala abugula, kubanga empago emuliko, kwewaga kw'ayina mu Lubaale we, mu kitambo kye, kikulemye okumala ennyonta. Ogenda okulaba ng'addamu ng'atikka embugo. Nti abaloga tannassa mbugo, baba bategeeza ekyo. Omulogo ali omu, ye Lubaale, kitambo, ye mulogo. Kaawanika embugo, katandika okwewagira mu by'embugo, ensi yonna agissa ku bunkenke. Teri musajja addamu kufuna mirembe. Era ndooza bwe njogerera bangi bamaze okubaweta. Sukaali abakutte, puleesa zibakuba, abalala bafuuse nga baana bato mu nnyumba, baabawetaaweta.
Lubaale yabaweta, ekitambo kyabaweta kubanga kyabazuula tebasobola kukiramula. Ekitambo kibanja bulamu, obulamu Katonda yabulina. Katonda alwawo nnyo okulabika ku nsi, wajja yajja n'obulamu. Oyo y'atubangira, ye muwanga, oyo y'atuwanga. Buli kye tufuna yakituwa. Buli ntebe z'olaba ewaana nazo nze gundi, nze nagundi, nze nakayima, ezo entebe zonna yazituuza, yabawanga. Yabawangira ensozi n'emitendera, nti yawanga ebitiibwa n'entebe zaakwo ze mutuulamu. Kakati Lubaale munnange, Lubaale mumunoonye ewammwe, mumunoonyeze mutabaale mumunoonyeze Katonda. Lubaale kyava abakuba abanja mumunoonyeze omusajja. Omusajja oli muwanga, omusajja oli mukasa, akakasa obulamu ku nsi. Abakakasa mu ntebe ze mutuulamu ez'enjawulo. Kakati ndowooza naatera okufundikira nga nzirayo nga mbategeeza nti bw'oba wasamira, bw'oba otabadde mu butansozi, simanyi musamize, simanyi biki, efforts ezo zonna zinoonya luki? Zinoonya Lubaale. Munoonya omwana oyo muwala aliko ensonga eyo ey'ekikompe ajjuzibwa mu kika kyammwe. Ekika kyammwe kifune ebiseera eby'omu maaso. Oyo we mutamufuna, buli afa tagenda kudda kuba talina kkubo wagenda kudda. Buli aba agezaako okudda ajja kuddira mu nnambi, ajja kuddira mu kibi, omukazi omubi. Ajja kubaako amaanyi amabi agagenda obbafuula emisege nga temulina kye muzimba. Walumba agenda kubeesibako ng'obulamu bwe mubeerawo ku makerenda naddagala nti na bulezi nga bwe mubeera bwebiriwo kaakati. Weebiri kaakati kubanga jjajjammwe ayasembayo nga lugero bwe mulugera Nnambi yalemwa, yatuuka ewaggulu ne bimulema n'asigala mu bwa Nnambi. Teyatuuka na mirembe, teyavvuunuka. Kati amaanyi agajja ku nsi, ensi yeemaze okutuuka ku mutendera gwe yeetaaga. Emaze okulinnyisibwa kubanga yo yeekulumbulula, terekeranga. Etuusizza kiseera eky'okugenda mu mayengo amalala ge tugamba agenkanankana ne Jupiter oba kitaffe. Ensi kitambo, nsi kitambo, ekitambo ekikulu ekituyita ensi kyo kimaze okuzuula kitaffe. Obufumbo ne buddawo, kyova omulaba ng'omwezi gwakyuka ne gwaka ki? Ne gwaka oluyubayuba, ne gwaka olumyukirivu olwa gold. Ensi yamala dda okufumbiriganwa n'ani? Ne kitaffe. Kye tuba tugamba nti emaze okuva mu asi oba mu earth, mu ttaka obutaka, abantu ab'ennyama obunyama nga tebamanyi bwa mwoyo bwabwe bubalimu. Evudde ku mutendera ogwo ogw'okula obuli n'obama, n'egenda ku mutendera oguddako obw'omubiri obumanyi nti buwaniridde ekitiibwa. Ekitiibwa ekyo nga ye Katonda mu ggwe, era alina okuzuukira, alina okuvuunulwa n'akolwako emikolo egimusobozesa okukka wansi ku ttaka. Manifesting a God within you. Okuggyayo obwakatonda mu bwakato n'obuteewuluza ku busibe bw'ennyama
ne butandika okwogera n'olyoka weevuunula n'ebigere byo n'olinnya ku ttaka. Olwo omubiri guba gulinnya ku ttaka, gwe mwoyo nga gwalinnya ye Jupiter. Kakati abasamira Lubaale ne basigala mu Lubaale nga banoonya Lubaale, ne baleka Lubaale omwana omuto ababuulire ekyokkola. Oyo Lubaale aliko embuzi, omuwala aliko embuzi, mbw ababuulire. Abo bakola Lubaale n'atagguka, baba bali mu bya kito. Lubaale mulina omumusindiikiriza n'afumbirwa, oba ne mutabaala ne munoonyeza Katonda. Katonda azza obulamu mu Lubaale wammwe, mulyoke mufune obw'Omukama mu nnyumba yammwe. Bamuyita Mukama mwene. Kibadde ekitambo, obutambo kimala ne kizzaawo emirembe, nti kizza tukitikkira n'engule yaakyo nti Mukama mwene. Omukyala oyo oba omuwala oyo mwannyinammwe yaleera obwa Katonda mu nnyumba. Lubaale mukazi, ye Katonda omukazi, kyekitambo. Omukazi yenna bw'akula anoonya musajja. Kati Lubaale ali wammwe yasala abatadde ku mugomyo, temuyina musajja wa kumuwakisa, temuyina Katonda abawakisa, abawanga ekisa. Ndowooza ensonga ngiggusizza. Kinadde mbaga nti okulafuubana kwonna mu kusamira si kufunamu byakulya. Of course maama bw'omusaba ebyokulya alina obbikuwa ng'omwana, naye ekigendererwa kya maama kukukuza. Emmere agikuwa okule, alina essuubi lyakusuubiramu ng'okuze. Mwenna abasamira tubayinamu essuubi lyakuzuula kuzuula Lubale mudde mu bulamu. Kuzuula Lubale, omukazi abalwanirire, abafunire obulamu mu kika kyammwe. Oyo gwe bayita ekika, kubanga oyo yakkirwamu, mwenna mwe muyita okudda, yazaala ekika. Oyo yazaala ekika. Nolwekyo buli kika kyetaaga omukazi oyo bw'atyo, amaze okufuna engabo, alwanye n'abawangulira ekikompe n'engabo. Anti engabo mwasinzira obbagabirira, anti mu kikompe mwe muva mwajja abaana n'abazaala. Mwe basajja kyekikompe kwe munywera obulamu muwanga bw'abawadde. Kale ntoza mwebale nnyo bw'oba ng'osobola okugguka mu nsonga eno n'ogitegera toddamu kutawaana na nsi eno mukwano. Kati tulina gwe tunoonya mabegambwa tetwamuleka. Ffe tunoonya Lubaale ayagala okufumbirwa, anoonya okuwakisibwa. Lubaale yasala, ye Lubaale ayatayiza ebika. Muri yo famire yammwe ebonaabona, buli kye mukola tekijja. Mwirina Lubaale naye temumumanyi muganda wammwe yaliko oyo Lubaale yasala, anoonya musajja. Kaakati omukazi teyeekwanira, mwe mulina omuyiggira omusajja, kye bayita okutabaala. Mujja kunoonya mu nsozi n'emigga n'obuwonvu paka lwe munaazuula Katonda asobola okuwakisa mwannyinammwe oyo. Ekitambo ekyo ekibalera kiddemu kifune amaanyi agabalera mu kika kyammwe. Ekyo kye bayita ekika. Oyo muba temumulina ekika kyammwe mukisaanawo, nga bwe mulaba ebika bingi ebisaanyeewo tebikyawulikika.
obanoonya nga tobalaba kuba ku buli mulundi Mulubaale waabwe wasala balema okumunoonyeza omusajja Katonda waggulu, balema okumunoonyeza ggulu ku nsi, nalaka kuzaalira ku luggya ng'azaalirwamu bano obumpowooko abatalina bwa Katonda bwe waaniridde mu kifuba kyabwe. Akati olwo olulyo luba lufudde, kyemba mulanga ebika bingi bifudde, bazaalibwamu bumpowooko obutalina bulamu ajja kusigala ng'ababanja, naye ng'ababanja y'oyo kitambo kabaka ayagala kubaka ki? Ayagala kubaka mazima, kubanga okubaawo kwammwe ye mwe mukkira. Kabaka okubeerawo kwaffe tukkira mu ye kitambo, oyo ye kabaka, oyo yatulera ku bika byonna, naye alina okuba n'amazima, alina okuba n'amaanyi, alina okutukuzibwa. Ensonga zanjijja eyo. Abawala n'abawala mwenna abasula n'abasajja mu bitanda naye nga abasajja abo si bantu, nga myoyo bwoyo, ne mutuuka n'okulowooza nti nga binnyumidde, munnange obw'omwoyo bukutegeeza nti bwasala bulina eddookolooko, bunoonya abuwakisa. Noonya omusajja oyo ow'omwoyo nga bw'omulaba mu kitanda, wajja mu kitanda kyo, munoonya oyo ow'omwoyo, munnange akuwakise, akuwa ekisa, awange ekitambo kyo. Ekitambo bakiwanga, bwe batyo bwe bakiwanga, bwe kityo bwe kiweebwanga, bawakiwe, bakiwe ekisa, mulembe ku mulembe. Buli myaka 2000 tuddeyo ku petrol station ne batujjuza ago ge mafuta agata abafu abalemedde mu mayumba gammwe, emizimu egibalemeddeko gibanja mafuta, gibanja omuntu mu nnyumba yammwe ababbulula mu bwekifutta, mu bwekifu kibate. Oyo omukazi yabbulula ennyumba yammwe, oyo gwe bagaa nti yajja ne lubaale ewammwe, tyo yajja n'ekitambo ku kika. Oyo yabbulula ennyumba yammwe, yabalera. Mumufune afune amafuta, kubanga bakadde bamwe bonna baafa, bali eyo bayaayaana, baagala kuddamu kuzaalibwa, kubbulukuka. Oyo yalina obbabbulula, kubanga ekifu ye kiba kyamuta. Bw'ozaalibwa mu lubuto lw'omuntu ng'ekifu kyamuta, obuko bwamuta, naawe ofuuka mutukuvu. Y'ensi empya gye tugamba nti abagigendamu balina kumala kubatizibwa, babatizibwa n'omuliro ogw'obulamu, bagenda kuzaalwa buzaalwa. N'abaliwo abasobodde okifuna bagenda kutukuzibwa oyo alina omuliro ogwo, bagende mu nsi ensu. Tolowooza nti ojja kuvaawo bekoowolaga, nedda. Embeera ze zikyukaawo wennyini w'oli, by'obadde olaba nga si by'olaba. Abalala n'obaleka mu maziga, gwe ng'olaba enjawulo. Weewaawo mubeere bulungi.